الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يقام قرآن كتيبة سورة الأنفال آية يامكم ياساتو: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. لا تقام الله سبحانه وتعالى من سورة فاطر: استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. لا تقام بك محمد صلى الله عليه وسلم: إياك ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. محمد ابن كعب القرظي يقام عليه رحمة الله: ثلاث من فعلهن لم ينجى حتى ينزل به: من مكر أو بغى أو نكث. bakade bangabe bitibwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumwebaza nanyini buyinza Allah subhanahu wa ta'ala, nanyini matenda amalungi era amajjuvu, yatulondera n'atusimira ekkula nayo nga yenzikiriza era eddiini ey'obusiraamu. Ebbanga lyonna tukakatwako okumwegayirira n'okumusaba Allah tabaraka wa ta'ala akkirize nti kino kye tuli mu busiraamu kituufu era kisaanye. Bwe kibanga kye tuliko nga tuli mu busiraamu nga si kyekyo ekiteebamu ekyo Allah tabaraka wa ta'ala kyayagala, tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala birenga atuteebesa ekyo kyayagala mu busiraamu, tusobole okugatta entegeera yaffe mu busiraamu ne bakadde baffe abaatusooka okubeera mu busiraamu. Bw'atyo Allah tabaraka wa ta'ala abeerenga bw'ali baatuzuukizza tugenda kuzuukirira wamu n'abaali mu busiraamu era abaali abasiraamu fil umami almaadiya. Baganda bange, mbebaza mwenna abafuddeyo ennaku zino ku nsonga z'obusiraamu ne ku nsonga z'abaganda bammwe abasiraamu. Naddala bakadde baffe abakulembeze ku mukutu guno ogw'abannakyewa abakoze obutawummula era obutaweerwa okulaba nga batutuusaako ffe abali ewala bulijjo amawulire agafa mu busiraamu umuman n'amawulire agakwata ku baganda baffe abasiraamu abasibe khususan. Bannange, mukola omulimu mulungi era tusaba Allah tabaraka wa ta'ala abeerenga abasasula mu bulungi. Era mu ngeri endala ne twebaza abasiraamu baganda baffe okutwaliza awamu mu Uganda yonna n'abasiraamu abali ebweru wa Uganda abaagatta obulumi bwabwe ku bulumi bw'abaganda baabwe abasiraamu abali mu makomera mu nsi yonna umuman, era abaagatta obulumi bwabwe n'obulumi bw'abaganda baabwe abasiraamu abali mu makomera mu Uganda khususan. Mwakola ekyo ekintu kirungi era kyekisuubirwa okukolebwa. Buli musiraamu yenna alina omutima ogulimu obukkiriza. Ebbanga lyonna bw'owulira muganda wo omusiraamu nti afunye obuzibu, olumirirwa wamu naye obuzibu obwo ne mubugabana biidhinillahi ta'ala. Oba oli awo ekyo kyekyongera okunywezaawo n'okwolesa nti waliwo ukhuwata al islamiya. Ne tuwaayo mu ngeri endala okusaasira n'okunakuwalira abo bonna abakolagana n'abalabe b'obusiraamu mu kunyigiriza n'okulumya obusiraamu nga kwotadde
n'abasiraamu. Abantu abo bawulwamu emiteeko ebiri. Waliwo abantu abali mu busiraamu nga bayambala ekifaananyi eky'obusiraamu era ng'omuntu bw'abayitako emisana akakasa nti ayise ku musiraamu. Mwattu obasiŋŋaana bambadde amakanzu nga balabika bulungi, abamu obasiŋŋaana bataddeko n'ebirevu nga n'enkofiira ku mutwe kweziri. Naye obudde bwe buziba bwe buwungeera eyo ne bajjayo ekifaananyi kyabwe ekituufu ekyo ekiraga ekiri mu mitima gyabwe, ne batuula n'abalabe b'obusiraamu nga bateesa butya bwe bagenda okufeebya n'okufootola obusiraamu n'okulumya abasiraamu be basuubira nti oba oli awo mu kubalumya bo mwe bajja okuyita okufuna ekyokulya ekinadde eri embuto zaabwe n'eri abantu baabwe. Ekyo kiri bwe kityo mu nsi yonna ne mu Uganda. Buli nsi yonna ennaku zino wootuuka osangawo abantu abayambadde ekifaananyi eky'obusiraamu naye nga beegatta n'abalabe b'obusiraamu abalina amaanyi ne banyigiriza n'okukkakkanya n'okulumya abasiraamu, naddala abasiraamu abavaayo okulaga nti bali ku ddiini yaabwe mu mazima era okulaga nti beeteefuteefu okukolera obusiraamu bukolerera bugende mu maaso. Abantu mwenna abali mu mbeera eyo ey'okutuulanga n'abalabe b'obusiraamu musobole okubonyaabonya n'okunyigiriza obusiraamu n'abasiraamu, mpaayo okubasaasira nti mulabye nnyo. Ekyo kyonna kye bagenda okukuwaka kibeere kingi kitya, kijja kutuuka ekiseera kikugweko osigale nga toyina, oba ojja kutuuka ekiseera okirekewo tebagenda kuziika nakyo. N'olwekyo muteekeddwa okukimanya bannange nti omuntu yenna ayina ekifaananyi eky'obusiraamu ayeeyita omusiraamu tateekwa kuvaamu kikolwa kyonna kakibeere ekitono bwe kiti nga kinyigiriza n'okukosa omusiraamu, kabeere mwana muto nga musiraamu. Naye ennaku zino abantu mwaddidde okubonaabona kw'abasiraamu ne mugifuula emirimu, mwaddidde okusibwa n'okaaba kw'abasiraamu ne gibeera nga gy'emirimu gyammwe gye musuubira okuyitamu okubeera obulungi. Wabula tubasaasidde nnyo nammwe nti senga mubeera temulongoosezza nakudda wa Allah tabaraka wa ta'ala, obudde bwonna gwe munasinkana Allah tabaraka wa ta'ala mujja kumusinkana nga si musiimu gye muli era ajja kubawa ekibajyamu. N'empaayo bulijjo okugubya abasiraamu baganda baffe abalina emitima egibali mu bbanga egyewanise nga balaba nti mbutuufu enkwe ezikolebwa bulijjo obusiraamu n'abasiraamu nga zigenze wala, zigenda kuvaawo ddi, zigenda kendeera ddi. Basiraamu nga basusse okubonaabona olw'enkwe ezikolebwa abakufaaru n'abannanfuusi. Baganda bange mpaayo okubagumya nti embeera eno gye mulaba erimu abasiraamu okubonaabona, erimu abantu okutuula obukuukuulu nga bakolera obusiraamu enkwe n'okubonyaabanya abasiraamu. Bannange si bipya byadda, byaliwo. Allah n'atuuka okubitugamba mu Qur'an ekitiibwa, n'enkomerero yaabyo Allah n'atusuubiza egenda kubeera etya ku bonna abasalira obusiraamu enkwe. Yagamba Allah tabaraka wa ta'ala ng'agamba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Allah tabaraka wa ta'ala yali ajjukiza omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tijjukira akaseera ke batuula abakufaaru ne bakusalira enkwe. Olukwa olusooka lwe basooka okukkaanyako liyuthbituka bakukwate bakusibira awantu owangaalirawo ebbanga lyonna nga tovaawo. Bwe kibeera ng'ekyo si kye batuuseeko aw yaqtuluka oba okubeera nga bakwata bakutte. Bwe kibeera nga tekisobose aw yukhrijuka oba okubeera nga bakufulumya mu kibuga Makka mwe yali ewangalira. Yagamba Allah tabaraka wa ta'ala wayamukuruna wayamukuru Allahu wallahu khairul makirin, nti bakolanga enkwe ezo nga ne Allah tabaraka wa ta'ala akola enkwe, nga ne Allah tabaraka wa ta'ala naye abasalira enkwe. Wallahu khairul makirin, Allah tabaraka wa ta'ala yasinga okukola enkwe ennungi amakulu ezitagwa butaka. Abantu bonna bekunganyiza okukolera obusiraamu n'abasiraamu enkwe
nebajjukire nti ali waggulu w'enkwe zaabwe zonna ye Allah tabaraka wa ta'ala. N'olwekyo abooluganda mbagumya n'okubazaamu essuubi nti abantu bonna abakolera obusiraamu enkokulaba nga tebugenda mu maaso, ekyo si kipya. Baateekateeka okusiba Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam, era mujjukira nti baamusiba mu kiwonvu emyaka kumpi egyali giwera 3. Baateekateekako okutta Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam, wakadhalika n'ebira ne basahaba be, naye enkomerero ya byonna bagenda okuwumbawumba ng'obusiraamu buli kungulu. Allah yagamba tabaraka wa ta'ala nti huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqqi liyudhhirahu ala ddini kullihi walau kariha almushrikun. Allah yagamba nti yatuma omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam n'obulungamu n'amutuma n'eddiini ey'amazima sobole okwolesa obusiraamu buno eri amadiini gonna agasigaddewo wadde ng'ekyabakafiri tebakyagala. Abantu bonna abalowooza nti bakola enkwe, okusiba gundi, kubonyabonya gundi, okusengula gundi, okutulugunya gundi, okutta gundi, nga balowooza nti lyekkuba erigenda okuyitwamu okuwangulwa obusiraamu. Obusiraamu tebuwangulwa kuba obusiraamu ddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Yagamba Allah mu Qur'an abooluganda yogera ku basajja bamushirikuna ab'omu Makka abaali bagamba nti senga Allah n'abasiza omubaka yenna bajja kumukkiriza beegatte ku bantu abasooka okukkiriza. Allah bwe yatuma Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam baagaana okumukkiriza. Allah yagamba nti istikibaran fil ardi wa makara sayyi, beekuluntaliza kuno ku nsi ne bateekako n'okukola enkwembi. N'agamba Allah tabaraka wa ta'ala nti wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahlihi, enkwe zino embi ezikolwa abantu tezidda okujjako eri nannyinizo. Amakulu, abantu bonna abatuula mu abalina ekifaananyi eky'obusiraamu, abalabika ng'abasiraamu, ng'omuntu bw'akusanga mu kkubo akuwa ne salaamu, kanzu ojambadde, ekirevu okirina, enkofiira ojambadde ne salaamu otoola. Abamu basiŋŋaana balijja ne ku mimbali ne basomesa ku basiraamu, naye obudde bwe buwungeera batula n'abaleeba obusiraamu ne bakolera obusiraamu enkwe. Yagamba Allah tabaraka wa ta'ala nti wala yahiqu almakru sayyi'i illa bi ahlihi, enkwe zino zemulaba ezikolwa embi tezirina gye zidda okujjako zivundiikirira eri bannannyinizo. Abooluganda muteekwa okukimanya baganda bange nti abantu bonna ababonyaabonyezza obusiraamu mu kiseera kino n'abanaabonya obusiraamu ekiseera ekinajja nga bayita mu nkwe ze bakola emisana ne ze bakola ekiro, bakimanye nti ekiseera kijja kutuuka Allah agere enkwe zaabwe zonna zibaddire. Yagamba Allah mu Qur'an ekitiibwa ti ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Yagamba Allah tabaraka wa ta'ala ng'engeri kutulaga nti yeetooloola enteekateeka z'abantu bonna. Yagamba nti tebabeera mu kafubo basatu, ma yakunu min najwa thalathatin, tebabeera mu kafubo nga bali basatu, illa huwa rabi'uhum, okujjako nga Allah abeera wakuna, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, tebabeera bataano okujjako nga Allah abeera wa mukaaga, wala adina min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, tebabeera ennamba entono okusinga kweyo oba esingawo okubeera ennyingi okujjako nga Allah abeera nawo bonna bwe babeera bali. thumma yunabbihuhum bima amilu yawma alqiyama, n'oluvannyuma Allah ajja kubannyonnyola buli kantu konna ke baakola ku yawma alqiyama, wallahu bikulli shay'in alim. Oluganda ayi yetulaga ti abantu mwenna gye mubeera ne mubeera mu bufubo, gwera kino mwogera kiri, ne mulowooza nti olumupanze ennyo ebintu ebyo byonna ebikolebwa nga binoonyezebwamu okukosa obusiraamu n'abasiraamu, seera kijja kutuuka Allah bijja biraga abantu, kijja kuba kifaananyi kibi okubeera nga Allah akwolesezza nga wali musajja yalabikanga nti oli musiraamu, oyambadde ekifaananyi eky'obusiraamu, naye nga gwe otuula n'abaleeba obusiraamu ekiro okubanga mukaabya n'okubonyaabonya abasiraamu. Ekifaananyi ekyo kijja kubeera kibi. Kale Allah yagamba tabaraka wa ta'ala nti wala yahiqu almakru sayyi'i illa bi ahlihi, enkwe zino ezikolebwa embi tezikosa, tezidda okujjako zidde eri bannannyinizo. Ekibeera ng'omuntu ogenda kuswala nnyo akola enkwe ezikosa obusiraamu nga bakutwala ng'omusiraamu, naye ng'obusiraamu si bwe bukuli mu kifuba, Allah lwali kuddiza enkwe ezo kijja kukuswaza nnyo, kijja kukuswaza nnyo. Yagamba omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam ng'akuutira ggwe nange abaliwo n'abalijja
ti iyaka wa makaru sayyi, wewalenga nnyo okukola olukwe olubi. N'agamba nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam, fa innahu la yahiqu almakru sayyi illa bi ahlihi, nti olukwe olubi luno lwolaba abantu enkwempize bakola tezidda okujjako zidde eri bannanyinizo. Seera kituuka sobola okutula ne mupanga ne mukola olukwe nti tukwate gundi tumutte, ne mukwata ne mutta, tukwate gundi tumusibe, ne mukwata ne musiba, tukwate gundi akolwe kino, byonna ne bituukirira. Naye ekiseera kijja kutuuka ebyo byonna bikyuke bibeerenga bidde eri buli yenna eyakolanga ekintu ekyo. Kyova olaba nga Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi yagamba thalathun, waliwo ebintu biri bisatu, man fa'alahunna, omuntu bw'akola ekimu ku bisatu ebyo, lam yanja, tagenda kuwona, hatta yanzila bihi, okutuusa ekintu ekyo kigenda okwetoloola naye kibeerenga kimukkako. Yagamba nti ekintu ekisooka, man makara, wenna akola olukwe, wenna atuula n'akola olukwe, n'agamba nti kankola olukwe ntuuse ku gundi obuzibu ng'amulanga bwereere, ne bwe kibeera ng'ekiseera kiwanvuye, embeera egenda kwetoloola, kyeyakolera munne naye kimutuukeko. N'agamba owokubiri, au baga, oba omuntu yakola obulumbaganyi n'okosa munne watali nsonga, embeera ne bweri wanvu ekiseera kijja kutuuka naawe ofune akukolako obulumbaganyi. N'agamba owokusatu, au nakatha, oba omuntu yakola endagaano n'agimenya n'agaano gituukiriza. Ekiseera ne bwe kibeera nga kiwanvuye era naawe ojja kufuna omuntu akukoleko ekigambo ekyo, wabula abooluganda ze kyenjagaddemu ti omuntu yenna akola olukwe n'okolera omusiraamu olukwe n'akwatibwa n'attibwa, naddala ng'oyambala ekifaananyi eky'obusiraamu, ne bakulaba ng'omusiraamu, otambula ng'omusiraamu, oyogera ng'omusiraamu, naye ng'otuula ekiro n'abalaba ab'obusiraamu ne mutandika okukolera obusiraamu enkwe, basiraamu ne bawangaalira mu kubunkenke, ne bawangaalira mu kubonaabona, ekiseera kijja kutuuka nawe wabeerewo abatuula bakukolera olukwe ekyo kyewakolera muganda wo omusiraamu, kyewakolera omusiraamu, kyewatuusa ku busiraamu, naawe kibeere nga kikutuukako. N'olwekyo abooluganda muteekwa okukyusa mu nneeyisa eyo, si nkola ya busiraamu, eteekwa okubeera ng'ekyukako, olw'ensonga nti kiba tekisuubirwa mu muntu alina ekifaananyi eky'obusiraamu atwalibwa nga musiraamu okubeera nga atuula n'abalabe ab'obusiraamu, okubeera nga bakosa obusiraamu, wakadhalika n'abasiraamu. Kale baganda bange insha Allahu ta'ala nembeera nga mbazzaamu essuubi n'okubagumya embeera yonna eraliikiriza obusiraamu n'abasiraamu, Allah waffe tatudde agigoberera bulungi nnyo era agiraba. Obudde bwonna Allah tabaraka wa ta'ala mweteefuteefu okubeera nga assa okutaasakwe ku umma ye ey'obusiraamu, olw'ensonga nti yakyeyama ekyo insha Allahu ta'ala. Tulina okwongera okukubiriza abasiraamu nti okusaba kwammwe kukyetaagisa nnyo, okusaba kwammwe kukyali kwa mugaso nnyo, kukyali mbyetaagisa, kubanga tewali nsonga lwaki kuyimirira nga baganda baffe abasiraamu bakyali mu makomera bakyabonaabona, baganda baffe abasiraamu bakyabatuulira enkwe, basibiddwa batya, balemedde batya mu makomera. Waliwo omuntu ng'ekizibu kye kiri kimu kyokka, kamogo ono alemedde atya mu kkomera, tukoze tutya kamogo obutava mu kkomera. Eyo gurupu weri etula emisana, wakadhalika n'ekiro. Obukomoonyi obwo bwonna bwe mulaba obukolebwa, temulowooza nti waliwo ekirala ekinoonyezebwa. Banoonya kamoga alemeddwa atya mu kkomera, naye kamoga yakola ki? Kamoga yatta muntu, kamoga yabba muntu. Kamoga talina kyalangwa okujjako okulaga obunywevu ku busiraamu bwe n'okwagala obusiraamu bugende mu maaso era obusiraamu bukolere lubeere n'amaanyi. Kale insha Allahu ta'ala abooluganda nti edduwa zammwe zikyali kikulu nnyo mu kiseera kino, ku mbeera egenda mu maaso biidhnillahi ta'ala. Duwa zammwe zikyetaagisiza ddala obutawummula. Baime b'emizikiti insha Allah mukubirizibwa kunuutu ezaalangirirwa insha Allah zigende mu maaso, olw'ensonga nti obusiraamu bwetaaganye ekintu ekyo. Tuwaayo insha Allahu ta'ala bulijjo okunyweza n'oggumya abantu b'abaganda baffe, mikwano gyaffe, abasebe bamaseeka baffe, abakulembeze baffe, kibannange mwongere okgumiikiriza n'okwesiga Allah tabaraka wa ta'ala. Embeera eno Allah ajja kugijjawo ebeere ng'etabeerangawo insha Allahu ta'ala.
netubeera nga tuwaayo okwongera okukubiriza abasiraamu obutalagajjala wadde okugayalirira abantu b'abaganda baffe abasibe abali mu makomera. Bakyetaaga nnyo obuyambi bwammwe insha allahu taala okutuusa nga abantu baabwe Allah ageze. Tusaba Allah agere baganda baffe bateebwe kutuusa nga Allah ageze abantu baabwe ne babeera nga bakomawo insha allahu taala. Netubeera nga tuwaayo okwebaza kwaffe eri baganda baffe abayimiridde n'abantu mikwano gyaffe abasibe. Kimukoze omulimu mulungi nnyo. Tusaba Allah tabaraka wa taala abeere nga abawoomu obulungi era nammwe abeere nga Allah tabaraka wa taala abateerawo abo abalitunuulira ebizibu byammwe mubeera nga Allah insha Allah ebageredde. Mukoze omulimu mulungi okubeera nga muyamba ku baana b'abaganda baffe kudda mu masomero okusoma. Mukoze omulimu gwa ttendo okubeera nga mukumakuma abantu abo insha allahu taala. Mwongereemu amaanyi kubanga obwetaavu ku nsonga eyo bukyaliwo. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.